Miranga Mierere, Speaker wa Parliamenti ya kuno Jacobo Olanya, Lokoli Afudde mu bulamu bwensi eno. Kakati na kasatiro kala bisenga keyonge de mukasera kano kubuza kujo sinzi de webali nyue webali dero kufa nogo webali nteka teka za fezo mzinzi zo mugundu. Subscribe inga sharing inga commenting inga tuangiro kukorela okufefeto kwa mzinzi kuwetago kumanyayo na jo sinzi de mwana mama mwana watata. Kugamba genda olabikenga or searchinga ko ku Kampala Media TV.com website oyongereo kumanya ate nsonga mawanga gona. Ama uli na gari wakati ganti isagwa mpuliriza na wandaba yonajyo sinzide nga gano basebo neba nyabo gara gabulunji nga speaker wa parliamenti ya kuno Jacobo Olanya wetujide kumpewa kati nga Afudde mugula mugwe nseno bana ba mama bana ba tata. Of course wenvayo nenkuwa kasatiro akagenda maso okulabikanga kabaawo ku ntandikwa ya wiki eno paramenti ya Uganda oyatula eddakiika asatu gokka era deputy speaker the right honorable Anite Among bwatu nadduka kipayo payo nga yegatiddwako Senkagale wa DP Nobert Mao nga yegatiddwako his worship Alfonso Winyidoro Sabalamuzi w'eggwanga lino ne badduka wali okulaba embeera nga we yali ebadde kakati okusinziira ku nsonda nekusifo wakati officially omukulembeze w'eggwanga lino gw'omanyi obulungi nange gw'omanyi obulungi His Excellency Yoweri Kaguta Oulanyah Museveni basaba ne banyabo Afuddeyo n'akola official announcement. Bana ba mama bana ba tata kano kasatiro kenyini eno njego yenyini jino Miranga Myerere bwetuogera kusiga eritambuze gwanga lya Uganda erimanyiddwa nga parliamenti ya kuno musajja watu ona afiride ku myaka 5 mumukaga joka bwatu nagenda okulabikanga ava mu bulamu bwenseno buwomango mu bisigwe njuki walieri mu Washington DC oba mu dwaliro lyamanyiddwa nga lyabaddemu erimanyiddwa nga sito kakaro vukosi okusinzira wakati kubaka bwa president agamba countrymen and countrywomen basebo ne banyabo it is with a lot of sadness that I announce the death of Right Honorable Jacobo Olanya, the Speaker of Parliament. I got information of this sad news at 10 a.m. President Tibuhaburwa afunya amaurire gw'okufa kwa Speaker we kusawa nya nechitundu olunaku olwaleero East African time from people that have been with him and the doctor that was caring for him in intensive care unit. Oteke duo kuchimanya, ne minister akulira ebyobulamu wano munda mu ggwanga lya Uganda, Dr. Jenny Ruth Achieng, yagenda maso ne yegatta ku timu, yagenda mbagirawo, wali mu Washington DC, okukebera ku kyali kibaddewo, oba ekiguddewo. Nsobola okujjukizaako, oba okuwaayo ku statistics, nga omukutu gwa Wikipedia gwavaayo ne gubika musajja mukulu ono waawo ne bagenda maso okulabikanga babisangula yo mu kasatira akali akamaanyi oboolyawo ekintu ekyali kikakasa nga musajja watu yamala dda okugenda etagenda badda kakati ensonga bwezito bwe ziri of course tuli ku ground kati wetujjidde ku mpewo tugenda kwongera okukuleetera kiki ekimuse Afudde ki embeera zibadde ki kugamba kola ekintu kimu subscribe nga sharing nga commenting ate twongere okukolera okufefeta okw'omuzinzi teweerabira n'okugenda ku website yaffe kampalamediatv.com ate twongere okulabikanga tukolera okufefeta okusinga okulabikanga kwesigika yenze Semaganda Moses Hope lwa Kampala Media TV kitalo nnyo kitalo ddala Inna lillahi wa inna lillahi. Inna lillahi wa inna lillahi. Akasatiro kanji mu parliamenti yegwanga. Twebu za church gendo kudako. Ani agenda okuddamu okubeera speaker wa parliamenti ya kuno. Ensonga zigenda kutambula zitya.
Ono tasobodde bana ba mama. Ono tasobodde nokubandala mu parliament. Nemyezi ejiwere 5. Era nja kuvayo nkukolera kufefeta nkulage n'entuula ziyasemba yo kulabikanga alabikako mu sekteserezo w'eggwanga lino. Katudingane mu masao.